abavuzi ba taxi nakaba bakedde kwekalakasa nga bawakanya okubagoba mu kifo mwe babadde basimbe emmotoka zaabwe okumpi n'akatale kano. Ekifo mwe bagobeddwa kye kyekiri okumpi n'eggombolola y'e Nakawa, ng'ettaka lino lya gavumenti era nga kwe basenda abantu abaali bawangalira mu kifo kino. Ggombolola y'e Nakawa yabagobwa okumpi n'ekkubo we baali bakolera ne basimbawo omuddo, kyokka kati ekibeewunyisizza kwe kulaba nti ne mu kifo ate mwe babadde basimba emmotoka nabo babagobyewo. Okutusumbwa batujawe twali tufunira emirembe ne batuleeta eno kati tubeera mu dukaduka kuzunga masasi kuvuga kigwa leero buli omu wenna nekagesa temutwala mu magezi batugoba wali batugoba wali omuddo ne basimbawo omuddo omuddo babajjakati ne bakwatiramu abayaaye fe mu kifo ky'okukolerawo bakwatya mbayaaye ku muddo gwe basimbawo. Eno gavumenti ya kikula kikaaki okujoganga abantu ne bagamba muno mufe tetwagala kukola ne batugoba wali we twali tukolera ne basimbawo omuddo kati omuddo gusinga abantu tutegeeraganye ne tugenda nteka wali emmotoka wali eri wano tukolerawo ffe n'olaba wonna bantu beereere naye ne bajjata emmotoka bazigobyewo kibangiri kikiri kyereere. Obuzibu buli mupaka yaffe eri okubanga twali batuufu batugobawo ne batuwa wano nga tumerako wano wakkulu aye ne wano wetuli batugobawo kati bwetwagala tuddewa tumanya waabwe tumalirawa nituteeka mukuba ate mulimemukuba tunga batugyewo. Obedda beebuuza nti ani abagobaganya mu kifo kino nga gavumenti ate tennaba kutandika kukulaakulanya ttaka lino mwe babadde basimba emmotoka. Kati ate ne wano maanyi gaago ge galiwo batugyewo eri batugadde kati baagala tufe tukole ki ffe nga ffe abavuga takisi tulina abaana abasoma tulina abakyala balina okulya kati baagala tukole ki mu divizoni ettaano ezikola Kampala Nakawa divizoni yetalina paaka eteredde zeetaaga okubaako paaka ey'enkalakkalira. Tuwandiise amabaluwa ag'enjawulo nga ne ku woofiisi ya pulezidenti twawandiikayo ebbaluwa erimu ebyetaago byaffe etannabakwanukulwa naye ng'abatakisi mu Nakawa Nakawa divizoni ennamba temulimu takisi paaka. Mu kifo mwe babadde mu kiseera kino kikuumibwa poliisi era nga bonna babalagidde bave mu kifo kino. Kyokka amyuka omubaka wa pulezidenti mu ggombolola eno ey'e Nakawa Hannington Bolole oluwulidde bino n'azambalira ku mugongo ng'enswa okusobola okutaasa embeera. Kaakati nga bwe tunoonya sipeesi tukkirize nti n'ebweru takisi zikozesebwako mu kaseera kano obw'ebirime bw'abazze bajjawo etikkula eveewo endala ekole ki njagala ffenna tubuliziganye ffenna tukwasaganye buli omu akole. Ono abategeezezza nti bali mu nteekateeka ya kwogera ne Uganda Land Commission okusobola okulaba nga babakkiriza okusigala nga bakolera mu kifo kino.